Anansi, program wabadde ku radio olwaleero ku makya. Tayagala kulaga nti yalemererwa wabula ayagala kubuusa kweri. Batuwa ssente nga tebatubuulidde ki ekyozikozesa. Kati si kyeno nga musajja mu kyamwanyisa wanokyakikole. Abantu okubabuulira mugenda kukola kino na kino tugenda kukola ssente naye muzikozesa kino na kino. Gamba saba nti amagezi gonna ge mufunye okuva wano mugakozese. Mubuuze ebibuuzo. Ate n'ali agadde. Lakwasa mmanyi Simon bwanakitwala oba mwami Umar. Naye onadde Muganda. Tugatte abantu basatu bana bataano. Basatu bana bataano nga bakola ekintu ki? Naye nga mmaze kukkiriziganya. Bwe mulabanga ekyo kigaanyi, then tuke tugende ku kyaba muntu kinnoomu. Naye ekyo kigenda kuwa omutawaana bano ba leaders, chairman n'ono okumonitoringa biki bye mukola. Ate kandowooze nti tebiveemu buzibu. Obuzibu bwe buli wa? Kayibanda ali naye wano. Kayibanda mumuwulira. Yafulumiza dda akatambi wano. Naga nti ani yalagira bawa abayimbi bilioni ttaano. Ezo zaagenda kufa bufi. Sente ezo bandiziwadde abantu abalala kalina wano nga ayogera. Ate naye agamuyi. Bagamba okuba kuyita kulyaŋŋana. Sandi agadde mulyaŋŋane gundi akoze kino gundi akoze kino. Leeta ekikyo ky'osobola mu kapasite yo nti kino kye nsobola okukola. Kyongo okola. N'ebigambo ebingi oba ebitono mbaagaliza okusoma okulungi. Nsaba mukulu Simon ate omukulu bano balobe kugamba nti twasoma ate tuviiriddemu awo mubatunulemu tutandike nabo tujja ba monitoring. Kituufu ndi patoni waabwe. Kituufu sifuna budde bumala gye bali naye bwe bantuukirira ngezaako nnyo okubawa amagezi n'ekyo ekyokkola wadde. Mukyalinamu olumulumulu oba empulunguse. Ne mbasaba muzijjemu bwe musinkana mumwogere nti agundi gw'oyagala otuleetera emitawaana. Mumuvinge nga ki? Nga ttiimu. Sirowooza nti Omuganda yali mukyamu ogamba nti agali owamu. Naye kakati gwe onooba nga omuggyemu ate yawukana ku zinnaazo nfuuka kaasa. N'ebigambo ebyo mbasaba munzikirize neeyongereyo ndaba simu zizino zivuga bagala kumbuuza ndowooza wabula eddaka ssatu. Eno ase kubanga naawe bondi memba okujja wano wafubutuka ludda wa n'osigala nga oli memba. Era njagala abantu bano bonna bakayanakayana mu Uganda all those sections bajje bayigire ku saaka eryabakawusa. Yes. Then you took up. That's a man of the Bakaya and Baba. No, you come and tell me what to do. Mubaya. Hakati, one year away, we call it Mujayo. Then you can get Chivina, the Yamba, Geno Asset. Same way. And I never call it Mujayo. That's all I'm going to be. Why you know where I want to keep over the Kevin Mugabe? They all keep over the Kama Kamika. And they take a Uganda, at least one who? Mufuna bulungi bali bamuyina politani supervisory committee temuyi temuyina kakati problemu weerindabyemu. All those challenges are there kubanga temwafuna first geno mbi but better billing gavumenti avunaanyizibwa ku bibiina byobwe wanemakirye wetuwa kamwe tukumale twamba lojo tukolemu omulimu tukuze olukiiko tabani akiti wali mugende mu surprise ekyowa okwewandiisa ekibiina tetutuuzanga tabamiruka kufumalayizinga bakule mwebale nyo okukola ki ajja kuba fumalayizinga omukiiko erected by the general assembly okulonda konna konna naye si buli bawunsa wabula oyo atukiriza ebisa nga n'ekitabo weekiri nti gime mukasa yagula obwa memba emitwalo ebiri omugabo gwabwe gugula ssente meka ogumu nagwo gwa mitwalo emeka aha obwa memba ate n'okuterekayo ku kase
eno simere ya rumbe tinakala bakora chi mera mubiri ebyabo byababa musa association yoboza yoboza nyina na yewano wajja babo kale enenyereza galeri chi ebiya leba sendera kumeze tu orina mwana nda mukisawo wali naleka nti lwaki muli ya senteze zikutte bwa lwaki muwola senteze ofenga tekutuwa omugamba nga bogambi nti okuyingira mu kibiina ky'obwebasi kikwetagisa ebintu ebikulu bimeka sokera ddala oteeka ogula obwamme oteeka ogula emiga egisembayo okuba nga mito ekirala oteeka okute naye ate omujjukize omugambe na kintu tokyerabye n'empisa kiku kakati ya kachiko kana akalondola kekalondola engeri ya executive yekolamu ebiki ebirimu gya executive mulina okutuusa mu lukiiko bulimwe muganda wange ekirema the executive committee the 9-member executive committee as we have said must hold the meeting to forge a way forward to visionalize to missionalize how the strategy is going to move. Yenze Umar Bulega ngandi president w'ekibiina ekigataba bouncers mu ggwanga ekiyitibwa Uganda Council of Bouncers Association. Eno tuli ku Popopo Hotel mu Ndeeba. Tuzze wano nga ba bouncers nga Michael Finance yetulese wano ku lw'okuba nti tubadde mu muggalo gwa myaka ebiri nga tetukola. Twagisaba tekayo kusaba kwaffe nga twatekayo kusaba gwaffe eri government n'ekisindika Michael Finance Support Center naye nga tuyise mu General Salim Musale Chief Listener mukama waffe ne tujja wano ne Michael Finance ng'egenda tuwa omusomo nti oluvannyuma lw'emyaka ebiri nga tetukola kiki kye tusobola okukola oba bwe baba kituwadde daladala tusobola okwenyigira mu business ng'abantu abalala kubanga babawunsa ffe tetubadde bakozi amazima amatuufu ffe tubadde tumanyi kuuma bantu kuyimirira ku night club okuwerekera bayimbi kuwerekera bakama baffe ba VIP kuyimirira ku mabaala naye kati time eno emirimu jaggwawo myaka ebiri nga tuli wakatutudde tetukola tetulya naffe tulinga bayimbi baba promoter naye ate ffe tuli banjawulo olw'ensonga nti omuyimbi ye mukama waffe promoter ye mukama wange abantu bangi ba VIP bonna abo bemulaba batakyatambula bonna bakama baffe ne weebuuze nti omuyimbi waakaabidde eyali ambegerako ku kyakoledde promoter yali ambegerako waakaabidde kati olonze gwe yali akozesa n'olwekyo ne tusalawo naffe nga babawunsaz twekubira omulanga nze nga president n'ensituka neŋŋamba naye kiki kye sikoze eggwanga ndikoledde ebintu bingi mu by'emizannyo omulimu guno bwe tuba nga twasalawo okulaba nga twegatta nga babawunsaz lwaki ffe tetusigalire emabega so n'olw'ensonga eyo gavumenti yawulira omulanga gwaffe gwe twagikubira n'okulaba nti olwaleero tuli wano kupoopopo abasajja batandise ddotuwa emisomo n'okututandikirawo pulojekiti baazituteereddewo kino nkiddamu babawunsa mwena mu ggwanga baatuteereddewo pulojekiti mwe tusobola okulaba nga naffe tukyusa obulamu bwaffe kubanga omulimu gwe tubadde tukola gwaggwawo so n'olw'ensonga eyo baatuwa emirimu ebyuma ebikuba pavers ne bulooka ogwo omulimu naffe tubadde mupya mu gwo nga tugulaba bulabi naye ku ssaawa zino omulimu tugenda tandika ogukola era bibali mu kutusomesa wano ku popopo ne batuteerawo saaluuni babawunsa abakyala babeere nga bayiga enviiri ate bakozese bannaabwe kuba babawunsa abakyala bangi mwe muli n'ono omukyala eyavaako okugulu mukyala Aisha then ne batuteerawo restaurant nti babawunsa tubadde tetumanyi byakufumba bali mutusomesa restaurant ebyuma bye batuwadde tugenda kubikozesa tutya ne batuteerawo gym nze mwennyininnyini ze project ze mbaddemu za gym nti gym tuli ba sportsman abasinga obungi babawunsa bonna batraininga kakati batuweeredde ddala ekintu kye tulimu kyennyini ne batuteerawo gym ku buli division batuteereddeyo gym emwemu nga Michael Finance Support Center yekikola so n'olw'ensonga eyo emirimu mingi egy'enjawulo ebyuma bya chapati eby'omulembe ne batuteerawo ebyuma ebikola ebya chipsi
neba tuterawo obuuma obukuba emberenge, neba tuterawo obuuma obukuba obukola ice cream, ebintu bingi ebyenjawulo batereddewo. So n'olw'ensonga eyo nti olw'okuba tuli bangi, tuli babawunsa 12, tuli 1095 association ezeegatta. N'olw'ensonga eyo okwetooloola Uganda kuba tetuli Kampala wokka. N'olw'ensonga eyo nti bannaffe abo abali mu bitundu ebyewala nga Mbalala, Masaka, Jinja, Mbale, Ntebe, wano Gayaza, abantu abo tulinayo bakoordinator baffe. Omusomo gwa nnaku bbiri olwaleero twayiseeko bannaffe abamu ng'ow'Entebe, ng'ow'Masaka, Deni n'owa wano Gayaza. N'olwekyo nti ate enkya tugenda kutikka bannaffe ng'ow'Embalala, n'ow'Embale, n'ow'Ejjinja ate era bajje mu musomo gw'enkya kuba omusomo gukoma nkya. N'olw'ensonga eyo nti twebaza Microfinance Support Center, mwami Peter Mujunyi, ssebo weebale nnyo Executive Director, okulaba nti omulanga gwaffe gwe twakubira Jenosali Musale ate bwe yatuwa ebbaluwa okujjaewuwo watuwuliriza era n'otuteekako amaaso n'obwongo. Kirungi nnyo nti mumaze twetooloola ne mutufollowinga nti ffe tetuli bantu babi, tetuli bakozi ba bikolobero, tetuli babazzi ba misango, naffe tuli mu kunoonya kutereeza bulamu bwaffe nga babawunsazi n'okweggyako erinnya ebbi Abannayuganda lye baali batusiiga. Tuli basanyufu nnyo Jenosali, tuli basanyufu nnyo President Museveni, tuli basanyufu nnyo abantu mwenna abatubeereddewo okulaba ng'omulanga gwaffe guwulirwa. Nze nga Mr. President Bulega Umar, nze sijja kukoowa kubeebaza, buli lukya nja kubeera nga mbeebaza mu midiya ne wano mu bantu ba bulijjo abeeno wansi ffe gye tukolera. Mwebale nnyo. Bwebakoza amagoba, gy'okumala okufuna amagoba ama? Amaanyi. Naye tusooka kugere? Gereka. Tusooka kuge? Gereka. Kubanga batundikira erinnya 15 ng'olina emigabo ebiri, bagiwakagula ofuna mutwa? Nze bwe mba nnina emigabo 10 bakwata 15 bakubisaamu emirundi 10. Amagoba tutera tugagabana mu sako. Tetuyinza gagabana kyenka? Kyenka. Teeka ssente wo? Wulaba. Na bino bikulu? Take off me table. Na bino bikulu? Bikulu. Omuntu okugula emigabo. Ekibiina takyamba? Okugula emigabo kye kintu kyokka ekiyimirizaawo ekibiina kyobwe? Kati gamba nti ekigambo emigabo kukitegeera obulungi ye capital. Yeka? Awatali kugula migabo tewali ka? Gavumenti bw'enakeera ku makya n'ekwata obuwumbi bwa ssente n'ewanga mu mukanya okwongerako it will be a wastage of time. Bannange tudduka obudde butambula. If the lunch gets ready, onkoonako mukulu. Aha. Bwe muba musazeewo okulukuluti ng'abakozi abakola, executive erina okubatunulira obulungi. That's why twatandikidde eri mabega, tulina okulowooza n'okuteeka mu nko. Totuula butuuzi kakiiko ka executive ng'oyimba kimu kyokka, nze chairperson wa Uganda bawusazi sa? You must be a visionary leader. You must think. Are we together? Yeah. We are here to train you, to empower you. Yes. Tuzukusa obusimu bw'okukola emirimu obulungi. Kati ono mumulaba? Akakiiko kano kekawezi k'ensimbi mu kiki? Kibiina. What we have discovered, director, these people have never held the first general meeting. Okay. And it must be presided over by the commercial officer, lucky. So since they are new in the system,